Abatuuze b'omu Kinaawa, ekisangibwa mu Town Council y'Ekyengera, baguddemu ensolo omuli obutannategeera kwe guvudde, okukwata amaka ga munnaabwe mu kiki ekikeezeza leero era ne mufiiramu abantu basatu ababadde mu nnyumba eno. Abantu abafiiridde muliro guno mubaddemu Hajjat Salma Kabenga atemera mu gy'obukulu ataano, ng'era yabadde nannyini maka gano, Aisha Nambi muwala we kw'ossa Naibu omuzzukulu we. Nga batuukidde mu kifo kino okumakya ng'emirambo gyabwe giddusiddwa mu ggwanika e Mulago. Bano bajjayo akana akawala ka Aisha nga bagenze bakatwala kati nga konna kavuka omusaayi mwennyino naye nga yenna akyanyuka n'omuntebamukusiza namudwala. Abatuuze be twogeddeko nabo bagamba nti omuliro guno gwatandise ku ssaawa nga nnyo ez'ekiro nga bagenze okuliira enduulu kw'ossa n'okulagajana kw'abagenzi. Kyokka bwe bagezezzaako okutaasa ng'oluggi lusibire munda ekyabaleetedde okufa ekiziyiro. Bagenze okutuuka ku nnyumba, ng'ennyumba omuliro mungi nnyo naye ng'ababiri bamaze obasikayo naye ng'omwana yasigaddeyo. Kale omwana yafiiridde ku mulyango kubanga tewaabadde wakyasobola kumutaasa obungi bw'omuliro. Ng'anatuuse wano omuliro ogwo gwabadde gwakira bano ababadde nga boogera nti omwana mulengera nga bw'olamulaba oyo. Nzinga nze ndowooza gwavudde ku masannyalaze ba mu ndenge gye ssaabaddeyo omuliro gwavudde mu ate abalala bategeezezza nga bwe baluddewo okuliira enduulu z'abagenzi olw'ebidongo by'ekkanisa z'abalokole okuleekanira waggulu ng'era kino bakitadde ku masannyalaze obw'eddaaga kyankalana. Ebidongo eno yenna ebidongo eri ebidongo bano bakuba enduulu tebawulira. Okulaba nga bataasa omuliro guno okuguzikiza wamu nga nange kyamaani ga kyawo neenyigiddemu. Tulaba nti ennyumba yabadde genda okusaanawo tesaanawo. Yakwenju ya maama wange. Kyadde kikangawa nti mwabaddemu muto waffe n'omuzzukulu. Abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwa mu mmeeya w'Ekyengera Town Council, Matthias Walukaga, basaasidde famire y'abagenzi, kyokka ne basaba abantu okukozesa abantu abalina obukugu mu kuteekako amasannyalaze okusobola okwewala enjega ng'eno. Tulina okukubiriza abantu baffe mu Kyengera Town Council ne walala wonna wonna. Tiyoboli yao bali badde bayambibwako nga baleekanye naye olw'embeera y'amakubo nti bazimba ng'amakubo tebalekawo access abantu bayinza okubayambira. Ekirala amasannyalaze abantu nga muvaako banne ekiro nga mugenda okwebaka mbakubiriza muleke nga mumaze okucyekinga soketi zonna. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasiza enjega eno kyokka n'asaba abantu okwewala okuzimba ne batalekaayo kubo bayinza kuyita mu mmotoka ezikiza omuliro singa ebizibu nga bino bibanga bigudde. Sako amayumba agamu gabadde atenda bakukwata omuliro amayumba bataano tugezako gye twataasiza naye eno y'abantu basatu badde okujja n'ebintu ebibaddemu nga byonna biyidde.